Sigwe mulundi ogusoose mwami Museveni okukolokota oludda oluvuganya gavumenti ku lunaku lwalayira kuba ne mu 2016 kwolwo yasooka nakolokota kooti yansi yonna ICC olw'okuteeka obuufu ku bakulembeze ba Afirika neyeerabira abakulembeze ab'amawanga aga Bulaaya. Oluvannyuma n'akolokota Kizza Besigye. Naye nga tetunnaba kutunula wala eyo mu myaka egiyise. Olunaku olwajjo eggulo bwe yabadde alayira, yamaze okulayira era obubaka bwe yawadde obw'enjawulo omuli enkulaakulana n'ategeeza nti Kisanja no sleep. Ate yategeezezza nga oludda oluvuganya nga bwe lutataaganya enteekateeka za gavumenti n'okuba nti zitataaganya obutebenkevu oba ebyokwerinda by'eggwanga. Yasinze kuteeka lukongoolo ku kibiina ekya National Unity Platform n'ekya FDC, NUP ne FDC. Agamba nti ebyo bye bikulembeddemu okuleeta akavuyo n'okumalawo obutebenkevu bwagezaako okuleeta mu ggwanga. Agambye waliwo ne lwatuuka n'abiyita ebikolwa eby'ekitujju bye bakola. Kaakati jjo yavumiridde ebibiina bino eby'obufuzi NUP ne FDC ng'agamba biremesa enteekateeka za gavumenti era biba byaganana kumulemesa kulayira. Kaakati teyakomye ku kuba nti akolokota ebyo, wabula yageze maaso n'asiima n'ebimu ku bibiina ebyolesezza enkola okuvuganya okulungi, okuvuganya okulirigo ye nga okusinziira ku ye bw'alaba. Yagambye ekibiina ekya Democratic Party DP n'ekya UPC. Yagambye byo biri non-violent mu kuvuganya kwabyo, tebirina fujjo, tebirina buvuyo bwe bireeta, wabula biri ebibiri. N'agamba bisusse okuba nti bitataaganya enteekateeka za gavumenti era ebikolwa byabwe oluusi abiyita bya kitujju. Njagala okutegeeza mu mwaka gwa 2021 Museveni, mwami Yoweri Kaguta Museveni bwe yali ku lunaku olw'okulayira yavaayo n'akolokota ekibiina ekya National Unity Platform. Jjukira ekibiina ekyo kye kyakulemberamu oludda oluvuganya okuba n'amaanyi, kye kyali kisinga okuba n'amaanyi ku bibiina ebyali bivuganya ekibiina ekyali mu buyinza mu kisanja kye twali tuli mu kuba amabega ku mwaka ogwa 2021. Ekibiina kino kikulibwa mwami Kyagulanyi Ssentamu Bobi Wine, era Bobi Wine kwolwo yamuyita Yanga grandson. N'agamba nti agezaako okuleeta obutabanguko mu ggwanga. Ono kwolwo yagamba nti ekibiina ekya NUP kyagezaako kyayongera obululu kw'obwo bwe kyali kifunye. N'agamba nti babba akalulu ke. Mwami Museveni bw'ati bwe yategeeza nga ekibiina kya NUP bwe kyabba akalulu kiyita inflating vote counts. Kakati mu mwaka ogwo era yagamba nti Kyagulanyi omuzzukulu omuto yali agezaako okuleeta akavuyo mu biseera ebyokulonda n'oluvannyuma lw'okulonda. Yamuyita Younger grandson attempting to bring chaos. Si 2021 gwokka ne mu 2016 nkutegeezezza yasooka kukolokota kooti yansi yonna International Criminal Court ICC ng'ategeeza nti kooti eno ejjuddemu abantu abatalina mugaso, abo officials abatalina mugaso mu bye bakola tebiri mu mateeka gasuubirwa. Yagikolokota olw'okuba nti yali agamba nti kooti etadde obuufu ku bakulembeze b'amawanga aga Afirika neyeerabira ebikolwa ebijaamu amawanga aga Bulaaya ne ku ssemazinga omulala ku lukalu lwa Bulaaya nti bo babeerabidde ebikolwa bye bakola ne bassa obuufu ku Afrika. Era yategeeza nti in fact ebiseera ebyo okutabuka okukangula ku ddoboozi ku lunaku lw'okulayira yava ku nsonga nti banywanyi be omwali Uhuru Kenyatta ne William Ruto baali balina emisango mu ICC. Kakati
okwo kwe yasinziira okusindika obubaka obukaawu ng'omususa ng'abusindikira abakulu mu kooti y'ensi yonna. Nategeeza ba diplomati okuva mu mawanga aga Bulaaya ne America nga bwe baava mu kooti eno balowooza nti nno oboolyawo baali badde bagirambika mu biki ebirina okukolebwa, bo baagivaamu. Olwo kooti n'esigala kutunuulira bakulembeze ba Afirika n'erema okulowooza ku bukyamu abo abeeyo gyeri bye bakola ne mu mawanga amalala agatali ku ssemazinga wa Africa. Kakati bwe yamala okolokota kooti y'ensi yonna era yagenda mu maaso n'okukolokota oludda oluvuganya olwali lukulemberwa oba oludda oluvuganya olwali lukulemberwa ekibiina ekyali eky'amaanyi ebiseera ebyo ekya Forum for Democratic Change FDC. Ebiseera ebyo kyali kikulirwa Dr. omunnamagye yawummula Dr. Kizza Besigye Kifeefe. Kakati ono yamunenya olw'okugezaako okulemesa enteekateeka ze ez'okulayira nga bawakanya ebivudde mu kulonda, kyeyagamba nti kyali kituufu era nti batataaganya enteekateeka za gavumenti n'okuba nti bassa ebyokwerinda by'eggwanga ku bunkenke. Kakati ng'oggyeko ogwo omwaka era ne mu 2011 tegwawukana okusinziira ku kuwandiika Daily Monitor bwe yawandiika yategeeza nti era Mwami Museveni mu mwaka gwa 2011 ng'alayira era yasinziira awo n'asindika obubaka obulaga obutali bumatifu eri ekitongole eri ab'oludda oluvuganya ekibiina kyakulira ekya NRM. Wabula njagala ojjukire nnyo mu mwaka gwa 2006 Mwami Museveni ku lunaku olw'okulayira yavaayo n'alaga obutali bumatifu n'ekibiina n'ebibiina eby'oludda oluvuganya. Jjukira ebibiina byali bikyali bipya, ebibiina ebingi okuba nti nno byegazaanya bikola emirimu gyabyo mu ggwanga erya Uganda. Enkola eyo yali yakadda. Kakati wano we yasinziira era okuwakanya kwe kutandikira ennyo ku lunaku olw'okulayira ng'asindika obubaka eri ebibiina ebivuganya. Jjukira ab'opposition baali bawandiikidde kooti enkulu nga bawakanya obuwanguzi bwe. Newankubadde kooti teyagenda naekyo opposition kye yali eyagala okusazaamu obuwanguzi bwa Museveni tekwakolebwa, newankubadde waliwo okuwakanya ebyali bivudde mu kulonda okwetooloola eggwanga. Naye Mwami Museveni kyo yakissa ku opposition okuba nti tematira na buwanguzi bwe. Olwaleero Joe bwe yabadde alayira yategeezezza nga NRM erina obuwagizi obutuufu obw'omuggundu era kigambibwa nti buli ku 88 ku bitundu 88 ku buli 100. Kitegeeza NRM erina obuwagizi era wabanga asindika obubaka eri ebibiina ebivuganya ekibiina kya NRM nti beekwasiza bwereere obuwanguzi bwe butuufu ye bw'aba ategeeza. Era wano yabawadde amagezi baliteekeddwa kubanga bakozesa engeri ezo ezisuubirwa oba entuufu okusinga okutiisatiisa n'okulemesa enteekateeka za gavumenti okuwakanya obutali bumativu oba okuleeta obutali bumativu bwabwe. Yategeeza nti bakozese enkola ennambulukufu entuufu okusinga okutiisatiisa n'okuleeta akavuyo. Bw'atyo Mwami Museveni bw'ategeeza mu biseera mu kaseera ng'alayira era obubaka butuuka bulungi eri abo baba bwagala babutegeere. Kati awo simanyi kiri eri muntu kutegeera kiki ekituufu kiki ekikyamu.